yatudde wano omwana muwala ono bamuyita Grace Khan nga bw'omanyi nti embeera y'ebyenfuna si nnungi wadde n'akamu naye si bonna. Omuyimbi waffe omuyimbi Nyendo Masaka Grace Khan embeera ndooza naye yamutabukako ennaku zino. Kati nno waliwo omukyala yankubidde akasimu n'ategeeza nti munnange obimanyi omuyimbi w'eggwanga Grace Khan yatukubira ennyimba mu Danu Eagles yonna. Omukyala oyo mubanja yajja n'atwala engoye ku dduuka lyange erya muwala we. Omanyi Grace Khan alina omwana era ennaku zino andaba ku Facebook ataddeyo single mother ndooza tata w'omwana yagana omwana kati mu mbeera eyayiriba yekka. Grace Khan ono yasobola okuba ate ng'agenda mu Nyendo. Oyinza okwebuuza lwaki agenda Kampala oba oliawo yagendako ewala ng'amanyi oba teba kale bwe bityo. Kati Grace Khan kwegenda mu Nyendo awo n'agenda ku dduuka eritunda engoye z'abaana. Yajjawo engoye engatto byonna. Bw'oba ogenzeko ku Facebook genda ojja kulabako obujulizi. Ebifaananyi biyiseeko ndowooza nga mwezi mulamba era n'abakuba ebifaananyi abo be bannaffe aba Paragon Media ebikakasa ebigambo bino. Abanja yasobodde okuba ate nga mpeereza amaloboozi ng'omukyalo n'agezaako okuba ate ng'asaba bamuyambeko omwana bamuwe engoye naye okuva bamuwe engoye yagenda nazo tazizzanga akasente takakomyangawo taleetanga kasente oba oliawo bw'anaayisa ku ddoboozi ery'owamu oba oliawo anaafuna ku kasente. Kati mu mbeera eno wano Grace Khan ng'asaba engoye wulira bino byali ku WhatsApp nati byonna bintu bya mitimbagano ennaku zino. Goyinza ogamba nti embeera yatabuka naye erimba yimbi. Ne Grace Khan atambulidde nnyo mu mawulire ag'okumubanja oba ayina lutwe simanyi. Mane maama oba gyebeera bize ebintu nebintabukako buli kimu naye sweetheart, I want to share with you something. Ndi wano ngenda fulumya mugole. Like even honestly yesterday I was nabadde ku mukolo. Olaba natuuka n'okuleka eyo grana nga ndaba bannaye sijja sobola kola ki kuyiriba naye ne mama mbadde nsaba omumpere awo ku bugoye bwa 40 I think somewhere nga ka dress nako ku mutwe n'omwambaza full outfit n'obugatto n'ombala mukwano. Then later we maliza ofulumya omugole kyemanyi mukwano nga maliriza bangina malasa ameka bano bali wano bantuuzizza kyokka njagala kuddeeyo hani ngenda depositinga akasente ku simu yo ng'ovudde ku zino zenkuweerezeza body sooko nyamba maama mumpeereyo tomuwana kasa muwe akagatwe kakanvasa akakabi ogatteko nekalya ka outfit akali aka blue naye kaba tekamutuuka still shifa anonyawo ekyalaani bakakwatemu njagala anyuma ebifaananyi. Mama wange nyamba nsaba onziremu hani ntegere kubaga amazima ndi bize na wano ngenda fubutukawo n'essimu sigiriiko. Okitegedde ebyo bigambo si byange owedduuka abanja gwe sooka owulye bwe yaŋŋambye. Nsaba kunnyambako wano. I want to expose Grace Khan. Grace Khan yajja mu Nyendo last month ku dduuka lya mukwano gwange is my sister era najja nakola ki ng'omwana we yamulekedde like oba muganda oba kuba akawala kali kugera bubi nnyo nako ke yali alekedde omwana oba yali tamumanyi n'amugamba twambaze omwana we engoye ezafulumira lulimu ki mu buvidiyo bwe yakola obufaananyi bwe yapostinga last month n'atugamba wava ku shi agenda kukola ki kutuwa ssente neŋŋamba sister ne mugamba nti naye Grace Khan ayinza obutakola ki mulaba nnyo omusagazi obutasasula bamberwa kuba ye mukazi wattu musabi nnyo n'agamba owa yajja zireeta era we have all proof videos and audios about Grace Khan nga yeewole ki engoye za baby era bwe twamuwa engoye n'agenda ku Paragon Media ey'e Masaka ne omwana ne bamukuba ebifaananyi bwe bamala omukuba ebifaananyi tugamba Grace Khan naye tuwe ssente ng'obiki n'agamba nva ku show ngenda kuyitirawo mbakole ki n'ayitirayo paka akadde kano n'amasimu agamba agezezaako okumukubira takwata wadde n'akamu oba oliawo kukozesa ensonga eno oba oliawo banaamutegeeza owulira naye ate wano gulwa mpoomedde naye gulwa nga mulungi okuva olemwa gulwa bali amamukaminge Namselona ndikusibu ndiye mmotoka gyembonabonera bane wano ngate munzizaamu amanyi anyumya okufa oba nkalaba bubi simanyi naye lwakuba nti
managanyumye oba tumugune naye ate envidiyo zisiba si abanange gakanyumye olemwa dano watereko awo ng'engoye azifunye atandise okuwaana engoye okunyuma. Just photoshoot njamu kubayo ebifaananyi bingina postinga ano ku page ye tulina ddiru naye baluka leero ade nevuga video hani kati kyogenda okunkolera kati kakubire n'okukubira kubaga banna lwakuba oli kwemutyeeni olemwa kale naye wankedde okumpeereza oncakyayisiza oba sibiraba bulungi simanyi nakumanya naye nga nze ndaba oba birungi nnyo simanyi kindiko. You finish and get back to me bambi munzirireko kuba obudde busukka zino obuddako bujja kubeera nga bukyamu tubate saayiyiza mu lwansonga omusana okukuba outdoor photos wagenze ddala okitegedde tetwagala twekwase bwekwase bamugambe mbw ate bakozeeko amawulire bino byonna ng'asaba ngoye. Sinza kulimba mbuno omwana oba buno bumutuuka naye ng'ekiriwo yeetaaga oyo shifa ya mulina kati oba ogende nga yeebase okebererwa nsonga eno n'enkuba egenda tonnya njukira enkuba weetonnya eno naye bweyeetya omusana gukyagire 7 minutes wooli wali then kampye shifa agende ku dduuka. Mama mukwano nga neyanziza thank you bale kunyambako naye kati kiri kikameraman kibadde kivuga speed mbu ewamu enkuba eto egenda kwata kubanga eno yaga amazima gayinza etandise okwata ajjukira ebifaananyi binyuma musana kati pressure gye mbadde nnina nga mpulira siteredde naye bibi wange bambi nane nsaba onsonyiwe mba nkuvuzeemu ka speed naye nga omanyi bange kanesala ebintu byebatwala njagala babireetawo ku dduuka byannaye oba nselectingire babandonawo ku dduuka segedde maama kubanga akakaana bambi akamwina nakakazi kattu okalaba kanyabo kasiniya fo just kabitegeera aya basi era naawakana amakya g'olunaku olwaleero Grace Kane naye agenze ku mutimbagano n'ateekayo ebigambo ebyo ebyokwesasira agamba eri ba single mothers bonna wuliriza ebigambo bino n'obukakkamu nga bw'abategeeza okwekiririzaamu okukola ekyo ekijja mu ebyo bye bayinza okuba ate nga bakola. Agamba nti akoledde muwala we era nga ayiribye byonna byonna nabibeerawo wadde wasembayo yeebazizza Mama Shami mu USA eyamugulira akakooti akamyufu ku Christmas ne ku photoshoot. Ebiwakanya bino byagamba nti si yabigula naye nga amaloboozi ogawulidde kubeera kwesaasira naye ng'embeera yeeyo ngezezzaako okumukubira ensonga zonna azimanyi Grace Kane naye ensonga azimanyi era agambye anaazikolako naye ulira bw'agambye bitambula bitya enza abanike nati ono ogundi yabadde aŋŋambyeko obuntu bwe bw'abasabadde asaba kasente ke ono omukyala w'omu Nyendo wanje tunaakola tutya